Owe njini wetu gambira. Nti. Chi. Obado inacho ngamba. Obazeno chera bida. Ogambira ta. Chera bide. Bobo chera bide. Somechiri kurupapuro chitu gambi. Owe. Abatuze kubialo omuli bibbo. Bibbo ye wajisa. Madudu. Bunyangira. Na wanjuchi. Sibanga yoke. Mugombola yeka ono mu district yebu yikwe. Bali mukuloja ababi. Abakoze sensoro. Obebi soro. Ntolibu atachiba. Wachidi achikoze sa. Na achimulekera au. Kugamba atakulekera na yotomulekere. Bagamba. Enyanje kutomira. Bagamba. Bano. Banyivu nyo. Nekwa muyayi walumbire chisolo mwana. Abayi naro. Kale. Why? Tuwa ino muyayi kucharaba mitanga vikita mwenye. Ya kwata ange mbuze mbuzika. Vikita. Bamitanga vikita mwenye. Vikita mwenye. Ya kwata ange nsolo nezu wogana. Uli ya kabuzi kuwogana. Nga kasimbi echi. Ogendo okuli ingiza iwoti nga mulaba mwinyi akaliko. Atenga mukambwe muzibugezo omulope. Ntinamusanze. Ajane jambi ya paka kumulyango. Vikita mwinyi. Bana ababi bamenya amayumba. Babe ebisolo. Bakozese ebisolo. Okube mere kusigiri. Bino mbuka abanange banaye mazoku na bakampumulemu emere ejirebo obera. Bajino na kusigiri. Okutema amatoke munnimiro. Gogendo okulaba osanga kigogo etoke lyo nga baliriddewo. Abatuze. Bwe batwe balajana. Wandiko zeje kama twatwe bakaba akayirigombe. Ataka irigombe kamanyi okulajana ko kumanyi leka yino. Da bakaba akayirigombe siwako kayirigombe kenyini. Asimbe ebijanjalo amulimu nebitoke nebaje ne bakuyira ebijanjalo bino ne bampiriza nga kansekanga njo ininga nebitoke bino tozifuna mwaka sene kati bade bituse ebyempeera kasente ate omubbi ne baveri nga bajja bagabba batulemesa bingi ebyokukola bitwali bade tusobola okukola nga ate bigasa ekyalo n'abavubuka okufuna emirimu kati wakanga bale nti gawezezza akakadde k'ensimbi ge bantutteko naye ate akakadde kasobola okugula obukuta kasobola osasula omukozi lwe yalinga asooka attemerako waggulu oba lyagwanga ne limwonoonekako simanyi kati yayisalawo magezi gaakubi nga bikuukayo bukulu. Embuzi bazisala, otandikawo enkoko ebiyumba babimenya, emmwanyi bazinoga ku misiri gy'abantu, kale n'oweranga okukola, weeraliikirira. Obulamu bwaffe babutadde mu matigga, asobola okusanga mu bitooke muno ng'oba osalira, olw'okuba yayagala ettooke, ate ayagala oleme mulemesa, asobola okukutuusaako obulabe n'atwala ettooke. Nze bakanzibira embizi bagisalira wali. Saalo nga bamubbye amatooke emirundi n'emirundi. Mukyala jjuzi bamusalira ente, ebinyagira awo nte ssatu. Babasuuza ki? Emmwanyi bagenda. Ate bw'oyogerako n'obeera omuki? Omukyamu eri abatuuze abazaala abaana abo. Kyokka nga tubaamanyi nosobola mmwogera kubanga oli muki? Oli mutuuze. Bavubuka bakwata abakazi, bakwata embuzi, bakwata enkoko. Batubba nnyo. Kubanga omuntu najja n'aggulawo n'ayingira mu nyumba n'akutwalako emmwanyi ezo. Era tusema nti gavumenti etukwatireko edeployinga nga mu wakiri pato eyitengako mu byalo naffe tukwataganye n'abebyokwerinda ebyebyalo ate n'abazadde nti tubakubiriza nabo bongere okubuulira abaana beyise bulungi bulagajjavu bw'ekitongole ky'amasannyalaze nabo butukoze kinene kubanga buli lwamanya nti amasannyalaze tegaliiko kibawo omukisa okutambula mu nzikiza ate tulina ekizibu kimu n'abaamasannyalaze nga bwe batwala obuvunaanyizibwa mu kusolooza essente batwale n'obuvunaanyizibwa okumanya nga amasannyalaze kwega awe nnyini. Wobado changambira nti wawe nyini wangambo wawe nyini. Waliwo chali wange bamuita kamadembuzi. Kamadembuzi. Bamuwadde nayo assistant RDC. RDC. Segawa bamuita kamadembuzi. Ngonono ye RDC we mukono. Kati olio wange assistant RDC bamuita kamadembuzi. Erewa kubuza nti yogera yuko kumanyaga wala disaba pia. Kama dembuzi. O yogera chisa chamu kamu ne ya kunama ne kama dembuzi. Ok. Iba haba wa delifu. Obutafayo mwaba zade. Yemu kuchiviri deko. Chechimu kuchiviri deko abana okono neka. Bino bigambo bivude muye. Mike. Mukura. Kanyigekeli mubayi. Segawa.
kanyigeke ni mbali wote kasirike. Abana bayigiza bimeze eginywe njaga emize jukuba matatu emize egisiba nga bateyeya abana bola beyo nga batambasa balonda obuchupa balonda smanya scrap nenga inseba laba bachikola nenga twalina wakubwa ku mukono ekyo nno kitwese dobenyi wa mateko obugraduatinga omwana atandikana kubba akasepichi akaita ka scrap amaliriza ayingidde mayumba g'abantu ekyo nno njagala okusokera ddala abazadde n'ebyalo bamenye munno nti omulimu gw'okukuza abaana kubanga abaana basinga obuwala baabwe nga bali mize eyo eitha bali myaka mito oba baakasala busazi emyaka gy'adult gy'18 and above bali myaka nga 20 kudda wansi be baana batambula n'obwambe be babba amasimu be babba ki so poliisi nga bulijjo ekola ogwayo n'ekola operationi ne screening abamu n'ebataabala n'ebasibamu emyezi 2 naye ekyo tekijjawo nkuza nnungi y'abaana gwe obanga omwana w'omulekedde poliisi ebeemugunjula ng'omuzadde oba ovudde ku mulamwa kyesa okwashuwalinga bannamukono nti tujja kukwata buli mubbi so okusookera ddala njagala okujukiza abazadde tuli mu holiday saawa zino abaana bagenda mu holidays naye kibi nnyo obutaba n'abaana manyi simanyi mukigo tuze nsina kyemmanyi kyeyuna jyatugamba n'ekyemmanyi gyetuli wamaggwe atulaba ffe tetukulaba